Kale kusema official uona wosinzira kubanga teo tulaba subscribing kumukutu guno usolo kwanga tofuna videos zifanaga nako bwezi ti tuli powered by banafa ba Ax Solar and Security System bakutegeza nti wobanga olowoza ku nsonga za solar banafa ba Ax Solar ino kubanga answer kale namba ya screen age obo kubako okusolo kubanga tomanya ebisingawo Arapex Style Adhesive gwatuso kubanga tusoba tiles aye cement wa tiles azibanazi nyweza gena mahadu ya zona mugwanga obelinga to yofunya Arapex Style Adhesive sula motors bagama obo ine ekiroto kyo kuvuga ku motoka te better ni basangwa ku Salama Road ekikube chikuva ku Salama Road ya chikira ku lwebu sabala opposite amafuta ga Africa wogeno kubanga to basanga kale leo tuliduddwa tuli kawempe eranga ekitulese tuchali ku nsonga za mwana mulenzo no Sefco Ismail atinga leo ali mukulepukana ne mwana munne Yvonne olo video yavaye mabega kawo ngegambibwa okubanga omuntu eyalimu akatambi akali akobusegu yali Yvonne nafe byatugwako nga mwe byabagwako twasalawo okusoka okubanga tukimma amazzi tusobola okubanga tunonya nanyini mbozi yenyini atubuli ddala nanyini ka video what went wrong ekyokubiri why would she lwaki yandibadde ye recording nga nebifanagana ku bwebiti nayo nako olwaleero ajat kulusum ono nga ye mukyala omu ku bannamwandu b'omugenzi Sheikh Nuhu Muzata ayisa abaana bano okwongera okufuna engeri gy'ayogerako nabo ekyokubiri maybe n'abaana bano leero nako olwaleero mwana muwala ono nakanka kave yawe official statement ye oluvannyuma lwa biro byonna bitambula byonna so onako olwaleero tugenda matufuna official statement y'okuva eri nakanka kaivone atubulire ddala kituufu ye nannyini vidiyo eno oba nedda webanga ye nannyini vidiyo what went wrong ani gwe yali naye mu kavidiyo n'ebifaraganako bwe bityo I believe wetunamalira vidiyo eno ojja kubanga answers zonna ez'ebibuuzo by'olina ozifunye era ndowooza ojja kuba biweddewo kale nyumirwe emboozi nga basisinkana aja tikulusumu tulabe byonna ebinaabirawo tovaawo olina akafubo kutugobyemuko bannamawulire n'ofulamu n'aba omwana w'obulenzi n'owobuwala kiki ekibadde kigenda mu maaso bannamawulire mutugobyeyo bannamawulire tubadde tulina obubagobawo kubanga ensonga ze tubadde tuteesaako zibadde so intimate ate nga tezeetagamu bannamawulire mubaddemu okubuulirira okulungamya ku bibadde bitambula ku internet wakati wa Sefco ono mutabani wange ne muwala wange Yvonne akatambi kakusanze waoba nga tetunatuuka waawo kiki ekyakusikiriza ogamba abavubuka abaana bano bayite nafunye akatambi akatansanyusizza ne baŋŋamba nti Hajati gwalwanira girl child leba muwalawo mukazi wa gundi ebyo byamutuuseeko kati Sefco mbadde mumanyi isoka mutabani wange ate mwana musiraamu kati okubanga ataali mu bintu ebifaana bwe bityo tebyansanyusizza nga nze maama era ng'omukyala omukulu ate ngeri omuntu alwanira girl child ku kyamuwala wange seeba situlo nagambye omuwala ono nteeka omuyita njogereko naye mubuulirire mulungamye oba oliawo abulamu okubuulirira kubanga akyali muto nnyo olugendo lukyali luwanvu lwalina okutambula mu nsi muno y'ensonga ebampisizza twogereko nabo mukuwayambuko nabo ndowooza ki gye balina era bo bakugambye batya ku bintu ebitambula ku social media obamba kuwo bawogeremu Sefco musinkanye Hajati maliwo experience ebadde etya era n'ebyonna byonna ebikuyisiza mu wiiki ewedde etya okusookera ddala nja kubalamusaako n'ekiramuso ky'abasiraamu nembagamba nti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ndi musanyufu nnyo era mpulira nga ddala ddala njagaddwa okubeera nga mami wange omulungi ampise tubeere nga twogera ku nsonga ezo ampise ng'omuzadde ampise mu kiti eky'obusiraamu kwegamba abeere nga atulungamya ate abeere nga atubuulirira so ensonga zino ez'akatambi zibadde ziyitingana buli omu abadde azitaputabulwe yomwa badde akiintapuritinga lulwe kati mami ng'omuntu ategeera ng'omuntu omubugumyeko kwe kusalawo ajje nga tannajajinga abeere ng'awulira sayidi yange awulire ne sayidi ya Yvonne nate alyoka ateke step ahead so kwe kulaba nga tuli wano naye ng'okujja kwaffe waniino tuwulira essanyu tuwulira ng'obulamu bwaffe bukyuse tuwulira nga we are loved as Ugandans. What is the truth behind it? Kuba tumanyi nti mami tomuwulira. What is the truth behind that?
okusokera ddala akatambi ako nze ng'omuntu saalimu saalimu era omuwala ye naye kennyini ajja kuba ayogera ku bisuubiro okuba nti bagamba nti yalimu naye nze ng'omuntu saalimu wabula ndiwo okubeera nga I'm standing together with her okubeera nga tuclearinga air ku nsonga ezo ezaaliwo ate n'ebyaliwo emabega ng'ovudde ne ku byakatambi nabyo era bizezimu ku nsonga lwaki nziza wano okulaba mami kubanga internet esobola okuviirako okwetuusaako ekintu bw'oba tofunye muntu ayogerako naawe akukakanya akubudaabuda okukola erinnya social media bibi ki kati byotandisa okufeesinga Basically, ebibi bibaawo buli mulimu si social media yokka. Buli mulimu guba n'ebirungi n'ebibi. Buli kintu kiba n'empeera ennungi n'embi. So, okubeera ku social media nga blog okubanga njogera ku bantu ab'enjawulo. Kibadde nti nkifunamu ng'omuntu banfollowinze nfunye gigs nfunye kino. But the negative effect eriwo nti nga naawe omuntu batandika okunoonyerezaako oluusi ne batandika okuleeta ebintu by'obulimba. Olusi ne bakusiba ne bakusibako amatuga embuzi okulisengo olwokubanga nti naawe ovaayo kubanga oyogera ku bantu ab'enjawulo obaola omulimu gwo gwokola wajjusa okubeera ku blog sejjusa kubanga fe obusiraamu tebutukkiriza kwejjusa naye nti mbonerera ng'omuntu nti wabaawo ekintu kyogamba nti mbadde nkola omulimu guno naye nina okutereezaamu kuba gulina ebizibu eby'amaanyi so ng'omuntu nina bye mboneredde ng'omuntu Ne tekitegeeza nti ngenda kwejjusa tekitegeeza nti oba ki. Nyingi ku mutima kwesino kindaze I'm really loved tebandekeredde I have people to stand with me in this hard time gen facing so I'm really honored. Okay, byonna byonna ebitambula byonna challenges oyisemu mu wiki zikuyisiza zitya? Msajja balimba zimpisiza si bulungi ya zimpisiza bubi. Apologize to my family first and I apologize to my followers. Okuba nti erinnya lyange lisigiddwa ekifaananyi ekibi mu katambi akatambula nti nze ali mu video but the truth is that is not me. Bantu bafaanana ky'ogamba. Yep. Abantu befaanana. Okay, kino kikoseza kyenkana kyeyo gy'oyitira gy'otambulira ne Sefuko kikoseza kyenkana kyeyo. Of course, era kimpadde bad image kuze otambula ne bagamba oyo muwala yabadde mukatambi mukyala wa gundi. So it's now giving me a bad image of which kisobola okunfiiriza ebirungi bingi mu maaso. But let me ask you this question. Are you married? Not really. Safe community. He's my boyfriend. Are you staying together or are you staying with your parents? We're staying together. Okay. So now that we've talked about the marriage, you're still young. How could I be with you? Of course, I'm young. I won't deny the fact that I'm just 20. Yeah. Osinga nye mami hajati kinsu. Kubyakugambye ki ky'opiikinzemu? Kyempiikinzemu nti tulina okuyiga okweyisa obulungi ku social media cause social media etereka proof cause kino gikoyesa obulungi. Mbe nervous. Mami, kibaga tudde ku saidi y'omukyomwana oyo omuto tetwala mwogeza bigambo bingi. Nze ekisooka mbugambye relationship gibalimu ne Sefuko eri haram ate Sefuko omwana wa busiraamu akimanyi nti obusiraamu tebukkiriza kuba na mwana wa muntu nga tebakuwowanga naye muyita mukyalawo era nze wangambye mbu tebabawowanga mugambye omwana mukwate omuzza ewaabwe nze njja kukusondera nako omuwala bamuwoowe kuba omuwala ali 20 years ali above 18 constitution ya Uganda emuwa liberty to get married ate era byamukozesa era ne mubufumbo byagenda omukozesa kati njagala bafumbi Uganda Sefuko alekera okubeera nga akozesa omwana ono kubanga ali mumukozesa and he's a medical doctor he's training to be a medical doctor kakati onofuka otya dokita ng'obadde ozanyira ku bawala baffe around
sonze mubuulidde ne mugamba sagala kuddamu kulaba ng'olina mwana ono ng'ohanginga around nono omwana mugambe sagala obeere nuisance kuba mufuuse public nuisance oli mwana muto tebakuwasanga kwolina sefu kuyita mukyala sefu sefu kali wano yeyita simanyi mbundi oyo mukyala wange teri yali amumuwadde batuyambe fe abazadde tulumwa nze nalabye video sebase era nasuze nga nze nansimuka ninga mumuwala wange oyo gyali yafudde yazirise kyekigenda maaso ninkeera kumunonyera ne mposinga ku peji yange ne magamba ne munonyeze simu y'abaana bano kwe kugifuna ne mbabuulirira katusabe nti bategedde kitubagambye Your girl child. Angambia soma. Angambia soma. Elanchi mubuuzizza. Nimuga mune nkuyambe. Inti anjaga lang kulaba musomero. Nangamba soma mami. Soma ECD. I want to be a nursery teacher and ECD teacher. Nimuga manti ochimanyi. Intatemu ethics na integrity yomusomesa. Ato wakose chibi nyonyonyonyo. Wachiru wande wade kwa wango olimo emu didi. Nimbera mu entertainment. Nete chikirizibwa ebintu byakoze bibinyo. Nangamba mami sienzi. Video bajikoze echi. Bajigase gase. Nenga ato musomeso inakupa so exemplary. Yeah? Much as nabantu balwa inaku exemplary. Na ato musomeso ya itawo. So abana bano balina okumanya nti chetukole sawa zino. Mu future. Chechijo kuinforminga. Emirimu. Abantu bajja tujajinga batia. Omuntu ajja akatambika akema vegana akaza. Ntiyaga kwa sa Yvonne Mulabe. Oyaga kwa Yvonne Mulimu Mulabe. Ntiyo sefu kwa yatawanyanga bawala bafe uyo. Sonze mbadde ngamba. As they think about entertaining, blogging and all that. Balowoze nyo ku PR. Public. Eba perceiving etia. Ndesawa zinyo li oblogging ovuma abantu. Na yolo oza enkera tuwetaga abantu wabo. Nguluza nti ensoji mazeyo. Sobye tubaddenga tuwayamu nabo. Ne bangambye ensonga bazitegedde. Omwala ngambye si yeye mu katambi. Ne zikakkana. Banga badde mpisibwa obunnyo okuba nti omwana ono omuto. Alabikira mu katambi akafaanana bwe katyo. Katusuubira nti Allah ajja basasira baluŋŋamye. Baterere. Naffe tubenga. Nange ensanyuke nti nateeka etaffaali. Kulambwa Yvonne. Ne mutabani wange Sefuko. Bantu bangi mu video bujja buli nkinga. We are happy that you go video ku wani dabalo. First of all, mutima ogugamba ku wani bana abana na 7 ya mchibali. Obalunga mye bawe courage. Anti nze ndi muzadde. Tali muzadde ayinza kulaba mwana nga mutunga awaba. Nasanyuka. Bakati ikisoka nga omwana omuwala numirirwa muwala munnange. Tinange nali mutonga Yvonne ne fuko omukyalo obuvunaanyizibwa. Kuba nti nalina bambuuliriranga. Kati sefuko nkuza mwana wa bulenzi kimu ndi mami Prince Anwar. Kati ngende ngamba nange omwana wange wali kene kyanga ali mu mbeera ng'eyo. Natafuna bamubuulirira kubanga nange nasirika. Nesibako omwana gwe mbuulirira. So y'ensonga lwaki mbanga buli mwana, every child matters. Buli mwana olabanga alina wasobya. Omuyita ne mwogera n'omugamba munnange ensi yeetaaga bukakamu. Kakana. Obaga atumaliza mami obaka bwa TikTok abantu baga TikTok bajikozeseza biba na abana. Ya. Abana babera ku TikTok nga bakola obusegu. Nze mbagamba nti ensi bajikwase bukakamu. Nti bye mukola olwaleero enkya bigenda kuzitowerera. Enkya bigenda kusefu kalekerawo okuwemula okuvuma abantu. Nti enkya bajja kuzza obuntu obwo ng'avuma omuntu. Nange yanvumako sefuko. Nenze namusonyi wange omuzadde. Nti ate munnange nakola ki? Kamubuulirire atereze butereza. Ojja kere nkyanga omuntu gwavuma ena ky'omwetaaza. Osubwa omukisa ogwo. Sabana baleme kubeera ku internet balowooze nti be bannannyini nsi. Nedda babeere bakkakkamu. TikTok bamukwate bulungi. Facebook bagikwasaganya bulungi. Babeere nga ensi ebaagala. Nabo nga baagalibwa. Right now, change single kumanya, nti she's safe. Kubanga, tuinao inteka teka. Esubilo kubanti tumuyamba. Okubira nga vamu ini mbira. But, change single kusababambi. Ine ya kole chechintu. Ubali mkwejitinga, uba ya galutani shingiri nyari mtu. Ulo kubanga vayo, uba avudia manikidwa. Mchilekeda hao. Because you don't know effect joteka kumuanu. Unumwana ya wadagi inana guwa mumotoka. Because of that thing. Gaba tukubira amasimu, batugamba ate bichi bino, ate Yvonne gwe tumanyo wempisa alimu bino. Kwe gamba nange ngomu, tunabadde nnemereddwa. Naye ne twekwasa Katonda, ne tufuba okulaba nti Allah atusaasira, ne tuguma. So, bazadde be, bali mu kutuyamba, bali mu tukwasizaako wamu, afuba okulaba nti ayambibwa.
Tuwa okusingira ddala okubeera naye nga tubeera ffenna ewaka oba like nga tumanyi. Kati relationship nga ndi ne Yvonne so far it's 1 year. Okay. Yes, then okutandika obeera naye just months. Emyezi. Naye nga ekikulu kya byonna mbadde naye mu mbeera zonna ups and downs mulaba we bansiba yajja ate kino we kyazze nga bamuwaayiriza bamusiga ekifaananyi kibi nabadde saa muvaamu. Ya kiba kibi nnyo kiba kirabika bubi mbanga agamba nti mukozesa muveemu nga waliwo obuzibu alina byakozesa tasobola kubanga alina byakozesa kuba mukyala ye nga ye bwe mumanyi nze amumanyi okusinga ba social media talina byakozesa waabwe balokole ate mukyala wampisa n'omulimu profession gyakola tabikozesa tebabibakkiriza ate nange ndi musiraamu sikikkiriza nti soba mukkiriza okukozesa oba ginjaga oba sigala oba ki sisobola bino byonna okubaawo agamba ayinza okubeera gwe naye nga wali toli weka. I come from a born again family. Okay. We don't booze. We don't use any drug. So I don't use anything. Okay. Promise mami nti bino byonna byakugambye tebigenda kuddamu. Ng'omutunuulidde. Mami, I promise bino byonna ebibadde ku social media tebigenda kuddamu kubaawo. Anyway, I'll kneel down and I'm apologizing. It's okay, sweetheart. Sagara kudamu kula mu bintu byonna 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 kale bino bye bakuwayiriza naye na by'okutambula ne safe kanze binnumya omutima. Sasooka akuwase. Safe kotaddamu kutambula na mwana wange. Saa kwonoona girl child wange amukozesa. Njagala amuwase. Nja contribute nga ku mukolo ogwo. Tulane. Inshallah aja tusijja mumuswaza naye nga tujja kutegeka inshallah tulabe nti Allah wabakkiriza ate kyekigaana buli kimu tukikwasa Allah subhanahu wataala embeera neetereera obulamu we bubeerawo naye nga okusingira ddala Hajjati nkwebaza era nense kwebaza yenna okufa okulaba nti mu bantu bonna bavuddeyo okulaba nga bagoberera Sefuko whatever the circumstances byonna nga bwe bamanyi n'ogamba nze Sefuko ndi wamu naye gwe ne mami Catherine kusasa mu abamu ku bamami banga bensinga okwagala mu industry eno kwegamba mumuvaayo regardless oba Sefuko akolaki oba akolaki ekumi teri kyawo omu era ne nkwetondera nali nkozeko video nga ngamba kino kino ne nkwetondera nga mami Kulthum nka nkyogereko ninkyogerako naye mba nawe nasobya mami nsaba kunsonyiwa naye nga nkwagala nnyo kwagala nga mami waffe kwagala mu busiraamu kwegamba nkwagalira ddala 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 nnyo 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 so tukwebaza okuba nga otubuuliridde not sparing day little time n'ogamba bana abaana by the way wankubidde ku makya ne mpulira eddoboozi ne ngamba ono si mami Kulthum ne mbayita bano ne mbagamba mmwe nga ndi mutulo ani yabadde yayogera nga lifu naye omutima gwankubye ne ngamba ne yaseza akaseko kaako ne ngamba ono yeye yennyini ate kati kiki naye nga Hajjati yangambye bambi nkunoonya funayo obudde ojje ku ssaawa 8 twogere nalekeddewo byonna byonna byenabadde ngenda okukola gigs zonna nenzijja ewa mami andi ndidde abaddewo so ebigambo byambuulidde byonna mwe mugenda laba Sefuko omupya gwemubadde mutamanyi so mbasuubiza okuba nga nkyusa nga ntereeza inshallah bonna kankaka tuli kusayima official tuwani tubasinkana mami Kulthum ambe nawe ne bitogeddeko omujabisanga ku YouTube channel yaffe naka video kali eri abagambe obyogeddeko ne bibi nawe video training at tubyogeddeko so for any details just go see two full so for any details just go to our YouTube channel Semo Jaba of Navy Singer Cow.